Munnange King Saha olunaku olwaleero abadde akyayiddeko munnange ate wali omukulu Bobi Wine munnange ate ku kitebe kye wali munnange ate ekavule era nga munnange ayimbye munnange wali ku nnyimba ze ezimu munnange ate ezitambula ennyo ate ensangi zino muganda wange gwe alaba Jaminat eyoge era nga munnange Bobi Wine munnange asiimye King Saha ku luyimba wali ekimala kimala era nga muganda wange King Saha ayimbye wali n'aloopera munnange ate Bobi Wine mbu oluguudo lw'Nakawuka munnange nti lubi nnyo muganda wange gye biggweredde muganda wange gwe alaba Jaminat eyoge omukulu Bobi Wine amugambye nti nno okwo kwagenda osookera muganda wange sigenda kubeera nga nkulwisaawo ngenda sooka ate nkuwe ate ebiriwo oba ebibaddewoko wali munnange ate ekavule n'omukulu Bobi Wine esayidi eri ate ndyoke nkomewo. Bamwita Manisuru Semanda akamenya embazi w'Nakawuka ekikudo ky'Nakawuka sibu kwekitandikira ekiboko kennyini people power our power NUP. A few moments jukira ntino mbeera nkoza making sure ntino osubscribinga wobeera nga tonaba video osobola ogimpeera like ate nakyo kibeera kitambulira ddala bulungi nnyo ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso awo ne update endala bwekiti.